ensonga abaana naddala mu mawanga agagaba Walabu ennaku zino eno kasita agambibwa nti munange weeteeketeeke ogenda kuddawo mu Uganda ebyokulya emmere ebyokunywa n'agenda ng'abyesalako mpolampola nga yeeraliikira nti bayinza omukola ekikyamu naddala ku sayidi ey'okumuweebwa obutwa lwaki badivelopinze nnyo y'endowooza ati kati wanu abamu bakirowooza bulowooza olw'ebyo ebizze bituukawo baganda baffe bangi balowooza nti bw'omalako contract bagenda kuwa obutwa olw'ebyo ebizze bituukawo sijja kigaana waliwo be bawa obutwa naye njagala obuuza ennyo gwe bawadde obutwa yakoze eki mukasera kanji bwe mba musiibula olowooza nnyo nti omusajja w'ewaka ne bw'aba akuwadde olubuto lunaaviira Uganda oyagala nnyo okwesasuza omukazi ebibi byabadde akkola otidisiki olyemuko ku mwana we osegedde abaana bano bakola emize nga bavaayo osegedde kati olw'okuba talina kyati amanyi agenda agamba ne bwe neegadanga n'ono tewali ki jebaita tamu egenda akola tamu egenda chovola bankugamba gwandaba nti ekyokuwa obutuwa sijja kigaana gye kirira kyali kibaddeyo ku bantu abamazeeko contract naye njagala nnyo weebuuze nga gwe tonneeteeka mu state eyo bagenda kumpa obutuwa sigenda kuddamu kulya paka lwenva wano abantu bonna bozza obiwulirako nti baamuwadde obutuwa ofaayo nnyo okugoberera kyava ku ki abamu bamugamba twagaludde otukolere yaga matino sija kukiriza abalala yongere contract ate cheno te chiwesa butwa ekisingo kuwesa obutwa kye kino gwosi okibaze nti obuzayi miezi ebiri ogenda omusajja ono yali yakwana da n'obulabo bwenge obulya bwo obugana olwo n'otandika okutijjira abamu bwe bwe mutuuka akaseera nga mumanyo mazeeko contract omuntu eyali ayita baka n'okuwona tokyawona iye ibaye obunyomi bwe bateekawo bumanyi okitegera so ozimbye omutwe ofuuse munene n'emirimu tokyagikola buli kimu okikola nga weokimanyi nti ogenda okitegeera naye ate munnaye baganda balina olugero olugamba nti woova toyombye ate wootanava tonya mu kisubi jajja yakigambanga yanga ti water nava tonya musibira mwa jajja kinyinyonyole nnyo kitegeeza ki ndi munne water nava tonya mu kiyigo tomanyi nti oboge bayinza okuzzaayo emibuuzo ng'olina ogenda onaabirayo ate okitegedde so embeera zonna obutwa gye buli ne waliwo ensonga lwaki babuwa omuntu sisuubira nti abantu mubadde mu mbeera nnungi ate oli akuwa obutwa n'abawalabu nabo bantu naye waliwo ebintu naffe bye tukola ne bireetawo embeera eyo kisinga obaweesa obutwa bannyinaffe mukazi kulowooza nti oyagala bbaawe naye nga talina bujulizi talina waatandikira ng'era embeera ze mubeeramu wano Uganda bbaawe okiwulira ddala munda mugwayenda naye nga tomukwata ngo wadde n'akameseji oyo mukazi abeera mutemu nnyo okusinga emmundu kati omuntu anatera okukomawo nga yeeralikidde embeera alina kukola atya kakasa nti tokyusa tayimingi yo nga wewagira emirimu sigala ng'ogikolanga bwe wagikolanga bakama bo sigala ng'obawuliranga bwe wawuliranga manya nti oli kaseera kazibu okitegedde bulungi wabeera baagala addeyo abalage etanaddayo oba bwe waba ati bakola ensobi eno omuwala bw'oba omugamba nti oluusi nabo abawalabu bateekinga advantage babalimba nti ngenda kuddayo ate nga naye akimanyisi waakuddayo kati nadda wano naye nga tayagala kudda mu maka ga boosi we naye ng'ate teyamugamba nti taddayo oli visa ekyalaaninga nga tayinza kudda Saudi okitegedde so amazima wadde gatta naye bw'oba olaba nti tegagenda kukukosa mugambe nti sigenda kudda ninamu ebizibuzibu at least we not okay Uganda ndabe teyongera okutabuka ng'oyogedde kwekyo kuba bakama abo z'obalaba anaatabuka era omumanya saagala kuyogera bino nkusalirewo gwe bw'oba olaba nti anaatabuka era gwakimanyi era bw'oba olaba nti tajja biwuliriza ajja kutabuka mulimbiraawo nti nja kudda okitegedde nti ŋŋenda kudda kiregeeza omuntu akomawo ku kyeyo aleme kufuna malala ng'atuusiza ekiseera aha babivaako nnyo n'emirimu abatakyagikola kati embeera eyo neereetawo obuki kati no bagattako n'ekyobutalya bambi ye ng'alowooza buli abuzayo emyezi esatu bamuwa obutwa singa abannayuganda tebaafa dda gw'omanyi abadda
tugende ku fly Dubai olaba abadde wano buli lunaku. Ne waliwo ensonga lwaki bakuwa obutwa. Weri oluusi mumalako contract zino olw'okuba ogenda abaana b'omuwalabu n'oloka tandika okuba utula nga utulendi embwa. Empira zifuuka empi. Okitegeera bulungi. Abamu balimu n'okwemolera kuba boss oba. Bwana bw'ewaka bubumi bukuze emyaka 18 obwo buli mu adolescence stage. Ekiwala nno kikefubiitika wale kigawaayo ati kansabadda ate olubuto luno agenda okuvayo nga ndi Uganda. Taba mukulu buko. Olwo omukazi n'alyoka abalaba ku kamera n'agenda kati ono ekibonerezo kamuwe butwa. Kubonaani ab'omukyamu omuvubuka oba omukyamu. Ate nkugamba. Une muteka lya wano likugamba. Nti omuvubuka omwana omuto giba myaka 15 okukwata omukazi omukulu 18 kisigeza omusajja yenna kisinzira ku ekyo yaba muki mu nsobi naye ate oli akugambye yali mu 18 abaana bafulusi betutwalayo 12 abaana babala nababeerayo nayo ogomba omuwalabu n'agamba kati omuntu atakoze service ebbanga lyonna musuubira kukolaki kati njagala ate kutandika wiki ejja kye tugenda okuddako kwe kulaba nti eddembe ly'abantu bano bafunemu ka space likulwako eddembe soko linyonyole ditya omuntu ngakirizibwa okola kyo gagenda alabe bawe okulaba bawe ati okulaba omusajja akyuse ku oyiro bwo muntu nabeera mu nyumba y'omuwarabu naku bamuwunyirize vumbi sisiri nafuka sisiri gwe olowooza kiki kimutuukako ebibalemesezza okukola byebyo ekyo kikolebwa kuba nabakola emirimu gy'ebweru ane bameidi olwo bali abakola emirimu gy'ebweru nakizudde ebiba okweyagala ennyo n'okubeerayo ebbanga ali myaka 10 ali Dubai aliwo ali eyo tavaayo bakyusaamu ka saaviisi omubiri ne guddawo kati ente bano bambi bameidi baffe bo ne babeera eyo omusajja amusangawo okyusa saaviisi bajja kubakwana ffe twagala lunaku lumu nga bawummula ne bavaawo ewaka n'agenda gy'alaze yonna bagenda kufuna obulwadde n'embuto bagenda funa obulwadde nembo bupiira tebuli eyo nenangani kyogandi kadama ye okuva wano abama yamala kuzaala nsi nambogenda eri omanyi abaana bye beekola wano kale nsigadde nze Calvin Kayanja pulezidenti wo oyina buzibu wabweru kyamakulu nnyo okututegeezaako nga tewanneeteekamu muguwa byonna tubisaagiramu twogera tuseka naye bw'oba n'ekizibu tutuukirire ku 075-798 tukutaase muganda wange tufa ndowooza ensonga ezo muzitegedde ensigadde nzisigamuli.